bwanga ye kye kiseera okirabeko. Ebigambo byayogera nti tali tuteekako ndwadde z'Abamisiri. All these words were spoken by his mouth. Kyagambye nti tagenda kukyejjusa. Yayogera n'agamba nti mu ddungu ne mu mazzi ŋŋenda kubeera naawe. Takyejjusangako. Yayogera n'asuubiza to supply okugabirira ebyetaago byaffe byonna okusinziira ku bugagga bwe mu ggulu. Tagenda kukyejjusa. Nkiddamu, takyejjusa. Amen. Otuse omukukungubaga 325. Agambye atya? Mukama aba mulungi eri abo abamulindirira, eri emmeeme emunoonya. Mukama aba mulungi eri abo abamulindirira. Bameka ng'ogamba nindirira Yesu. Yimusa eddoboozi omugambe nti Yesu, nindiridde ggwe. Akyogere ng'akikakasa. Mugambe Yesu, nindiridde ggwe. Nkubuulira leero tumalako ekitundu ky'omwaka ekisooka. Oyinza okuba bw'okebera mu bitabo ku lisiti bye wawandiika nebyo z'osabira nebyo z'okolerera tebinnakola nga bw'obisuubira. Bannange Yesu mwesigwa. Katonda akyayimirira ku kigambo kye. Yayogera naawe nti omwaka guno agenda kuwa ennyumba. Akyakiriko. Yayogera naawe nti abaana baagenda basomesa. Agenda basomesa. Yayogera naawe nti gwe guno omwaka gwo ogw'okufumbirwa. Ntandikidde ku bino bye tulabako bye tuna obiraba n'otegeera. God has integrity. Leero ng'omusinza njagala ojjukira ekyo. He has integrity. Mare nyiriri zino tusabe tusinze. Agambye, before me every knee will bow, by me every tongue will swear. They will say of me, ogenda kunsomera biri munya, they will say of me, in the Lord alone are deliverance and strength. All who have raged against him will come to him and be put to shame. But all the descendants of Israel will find deliverance in the Lord, and they will make their boast in him. Somera abiri munya na abiri mutano tumalirize. Tuli mu Isaya na mutano. Isaya na mutano ngabo tukayo. Abiri mubiri. Isaya na mutano tutandikide kwa abiri munya. Wali ba wali ngamba nti mukama mwokka mwe muli obutuukirivu n'amaanyi. Eri oyo abantu gye balijja n'abo bonna abamusunguwalira balikwatibwa ensonyi. Mukama ezadde lyonna erya Isirayiri mwe liweerwa obutuukirivu era mwe liryenyumiriza. Amen. Bayibuli y'Oluganda ebuyita butuukirivu. Obutuukirivu mwattu mwe muli deliverance. Obutuukirivu mwe muli ekigambo baakozesa kya butuukirivu. Ey'Oluzungu yeri specific nnyo kugamba nti you'll find deliverance and strength. Amaanyi n'obulokozi. Kansaba oyimirire ku magulu go. Bwe wabaawo ky'ogenda okukola olunaku lwaleero, bakiyita kuyimusa maaso go n'ogatunuuliza Yesu. If there is anything that you must remember, choino okujjukira nga bw'okikola, jjukira nti Katonda waffe alina obwesimbu. Ani yakugamba nti Katonda asuubiza n'atatuukiriza? Ani yakulimba? Ani yakumalamu amaanyi okuleetera okulowooza nti Katonda wo asobola okulaba mu muyaga n'akulekayo? Gwe atakimanyi nti ali kumpi naawe.
Bible ewandika neyogera ku ffe eggwanga lya Mukama. Negamba tuli ba mukisa nnyo kubanga tulina Katonda waffe ali kumpi naffe n'okusinga ffe bwe tukimanyi. Ndoza kiri mu Deuteronomy chapter 4 and verse 7. Gwanga ki eririna omukisa okubeera ne Katonda waalyo ng'ali kumpi nalyo nga bwe tulina Katonda waffe ng'atuli kumpi. Njagala leero nga tusinza nsaba kwe kuyayana kw'omutima gwange okitegeere nti Katonda mwesigwa na buli kyeyayogera agenda kukituukiriza. Imusa emikono gye eri eggulu omugambe nti Yesu, yongeza ku ddoboozi, mugambe nti Yesu oli mwesigwa, Yesu oli mwesigwa, amaaso gange gatunuulidde ggwe, obulamu bwange butunuulidde ggwe. Twala eddakiika emu ng'oyimusizza emikono gyo mu bbanga obeeka ebigambo by'oyogera leero nga tweyanjula mu maaso ga Mukama. I don't know what he has spoken to you, but my spirit is encouraged. Libandele koshetele mandelevre agambye nti era abamulindirira Mukama yeeraganga mulungi. Katonda alabikanga mulungi eri abamulindirira. Kimusse eddoboozi, please don't be quiet. This is your answer. This is your answer. It has been a while ng'obuuza Mukama kyekiddako. It has been a while ng'obuuza Mukama kyekiddako. It has been a while ng'omubuuza naye gwe yayogera. Bw'oba wayogera lwaki embeera efaanana bw'eti? Naye leero tusembera maaso ga Mukama. Tusembera maso g'omuyambi waffe. Tusembera maso ga Yesu. Tusembera maso goya tulinako ebirowoozo ebirungi. Tusembera maso ga Katonda omwesigwa. Father, we come before you. We are sure. We know. Nga tewali atugambye. Nga tewali atulimbye. Bwe twekeberera mu bulamu bwaffe tulinayo obukakafu. Tulinayo ebintu bye tulaba ebituleetera okukakasa nti oli Katonda. Okuba nti tetwafa. Okuba nti weewaawo tuyise mu mbeera embi ebyawandiikibwa bitugamba mu Baruumi. We are hard pressed but we are not crushed. Nti tuyiganyizibwa naye tetumalibwawo. Olw'okuba tetumaliddwawo. Olw'okuba okyatuwaddeyoko omukisa. Olw'okuba okyatuwaddeyoko omwaganya. Okuyimusa amaloboozi gaffe gy'oli okukuyita. Olw'okuba okyatuwaddeyoko omwaganya. Okuyimusa amaaso gaffe gy'oli okutunula eri gwe tuwonyezebwe. Oyogedde n'ogamba. Tutunule gy'oli tuwone. Kyawandiikibwa mu kigambo kyo nti abakoye tujje gy'oli otuzzeemu amaanyi. Kyawandiikibwa mu kigambo kyo nti omunafu kayogere nti ndi w'amaanyi, ne weyogerako nga bba wa bannamwandu, ne weyogerako nga kitaawe w'abamulekwa. Instead to suggesting it ebintu bingi ebituleetera okubuusabuusa ky'oli, naye leero tusembedde. Leero tusembedde amaaso gaffe nga tugatunusa gy'oli, emitima gyaffe nga gijjukira nti oli mwesigwa. You have integrity. My God, you have integrity. Olina obwesigwa. My God, you have integrity. My God, you have integrity. Our Father, you have integrity. Bananga imusa eddoboozi lyo. I feel so strongly in my heart. Ng'ebyawandiikibwa bwe bigambye nti Katonda yeeraganga mulungi eri abamulindirira. Imusa eddoboozi lyo yogere naye. Let your heart wait on the Lord. Lindirira Mukama. Lindirira Yesu. N'akawungeezi ka leero lindirira Yesu. N'eddakiika eziddako lindirira Yesu. Mulindirire n'ebigambo byo nga bikyatula. Mulindirire n'omutima gwo n'amaaso g'omutima gwo ng'ogaggya ku bintu ebirala byonna. Halemanenemaya. Yesu akyayamba abantu be. Yesu akyalokola bananga, akyawonya abasajja basitula munnaabwe lwakukkiriza nga balina obukakafu mu bo nti tasobola
tasobola mutunulako tasobola mutunulako natamuonya omusajja bamuyita Batimayo simanyi batakusomoza yawulira buwulizi nti omusajja ono ayitibwa omwesi gwayita n'agamba nayimusa eddoboozi lyange ne muyita nayimusa eddoboozi n'amuyita nti Yesu omwana wa Dawudi onsaasire bannange ebyawandiikibwa bikitulaga clearly omwana wa Dawudi n'amusaasira Yesu akyali mwesigwa Katonda gwe wakkiriza akyali mwesigwa eyatuwa ebisuubizo bino akyali mwesigwa okubituukiriza imusa emikono gyo n'eddoboozi bannange kino kyekiseera kyo wandibanga obadde ogezezzaako ebintu ebirala nebikuyiwa you may have tried out so many things and they disappointed you I am here to tell you this evening try worshiping Jesus try putting your trust in him try looking up to him he says look to me and be saved gezako yesu mugezeko kuluno nga tewe mulugunya abana ba Isiraeli bali be mulugunya bazitowererwa Bible egamba they spoke evil against God naye gezako try to speak of his integrity try to speak of his faithfulness because he surely is faithful we worship you Lord we worship you Lord we worship you Lord we worship you Jesus we look to you we look to you who alone can save tutunula kyoli gwasobola okutulokola onuŋŋamya era ondiisa okomyawa meme yange neetaaga ki yesu nga woli kiki kirizija ku yesu onuŋŋamya era ondiisa okomyawo emmeeme yange neetaaga ki yesu nga woli kiki ekirinzija ku yesu egyo emikono gyo ng'ogimusizza mu bbanga mpulira mukama alina gwabuuza ekibuuzo nti kiki kibadde kyagala okunzijjako mbeera ki ebadde yagala okunzijjako kigambo ki kyebaayogera ki kyebaayogera ku mukama ekyakuleetera okunafuya kyali mu bulamu bwo what did you hear ki kyebaakugamba ani yakuleetera okuggwamu amaanyi ani yakuleetera okunafuwa akomyawo emmeeme eyo leero akomyawo emmeeme eyo leero okumusinza akomyawo emmeeme eyo leero mu kiwumulo kyayo he omulungi oyo era yandiisa akomyawo komyawo emmeeme yange yesu gaoli kikyekiri omulujoyo era yandisa okomyawo zenetagaki yesu gaoli kiki come on take it higher for me take it higher yimusa emikono gye eri yesu yimusa emikono gye eri yesu simanyi gwe wasotte biwulidde naye akyayogera naawe
Look to Jesus and live. Look to Jesus who alone can save you. Look to Jesus who alone can save you. Look to Jesus who alone can save you. Mutinuli wone. You must say the Mosilia Watali Ruimba. You must say the Mosilia Watali Chintuchona. Omogamenti, yes, Uncutunuli Lampone. Uncutunuli Aguacomiawe Memeang. Uncutunuli Aguaule Memeang. Daudi Asave Sala Nagamba, my soul. Why are you so downcast? Put your trust in the Lord. Meme yange lwaki onafuye nnyo obwesige bwe busitule amaaso go gayimuse otunulire Yesu. Lift up your trust, lift up your hope, and look to Jesus who alone can save. Yimuse doboozi lyo bannange tosirika. Komyawe meme yange. Okomyawe meme za fe osobolo koze sebi gambe byongo chimukamba nakaungezi kale okomyawe meme ya wandibango uliya nebye tuogede bichali bizibu naye jogere chogere mugambe meme ya gochi komyao. You restore my soul, God. Tagachi Yesunga Wali Change ja ku Yesu Ne Tagachi Yesunga Wali Change ja ku Yesu. Oh, ndibulwa kachi Yesu nga wori chichechiri zija ku Yesu. Eta kachi Yesu nga wori chichechiri zija ku Yesu. Ni no mukwano wange Yesu omusumba omulungi atakoa kumbera kumpi awuliriza byonna ebyange zifeza zange obulamu bwange byonna ebyange mu Yesu. Nditaka bichi Yesu gwe yagamba tolinde kakurange nino mukwano wange oyo musumba. Atakoa kumbera kumbi awuliriza byonna ebyange. Yimusa ku mikono gyo wetabe mu luyimba luno. Byonna Chindemu nino mukwano wange Yesu anzijukiza nti mukwano gwa
atako kumbera kumbi awuliriza awuliriza kubulira awulirize sana zona zoba dengo saba Bible yekamba akunganya amasika gonage tukaba mukasumbi nitya kabichi Yes. Yes, now I am. Yes, God is a church. Send it, I got you. Boy, I'm going to go for God. Yes, Come on, this is your time, this is your moment. Yes, Mukwano yes netegese okuwayo byonne byange kwato muko onsembeze jaya kusisika kapulire ku kibiina yimuse mikono kimugambe ugambe kwato mukono gwa
banange Katonda ayamba abantu abamusaba obuyambi. Teri yali asabye Mukama kumuyamba n'atamuyamba. No one has cried for help and he ignored. Teri Mukwano Yesu to save me the world. Sembera woli tusembera nobulumi bwaffe tusembera n'amaziga gaffe tusembera kitufu obulamu bubadde butuzibuwali Tonda yera ganga mulunje eri abamulindirira amaziga obuko tuleta Kumukoko Chako kenda Nebibi Ebinebye Chako nasi Otu kuzi Jaya Tusisika ne Kumu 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 Chaku genda Ne bibi Ebi ne bie Chaku nasi Tukuzi Chayana Tusisikane To the river To the river I am coming I am coming Burning sea Bringing sea Beyond me I can open Beyond me Come Lord, come and cleanse. Come forgive me. Come forgive me. I need, Lord, I need to meet you here. Meet you here. Till the river. To the river. I am going. I am going. Bringing, bringing, bringing. Raise your hands and tell him, come and help me, Lord. Come and cleanse. Come forgive me. Come forgive me. Lord, I need. Lord, I need. To meet you. To meet you. Oh, gracious Jesus. I am ready, Lord. Surrender all, surrender. To surrender all, everything. Oh, save my hand, save my lead me closer, lead me closer.
that I need. Mukwano Yesu. Netegesese. Or to see sick and empty for you know. Quata, quata, sim, Miss Awardy, and so on. Masabalu Kakulu Kuta Gasumula Kawede Jakuge Kumoko Can you say, Mr. Devozi? Lava Masamaru Gakulu Kutarero Gasumula Jakugenda. Chidemu, lava masa malu, kakulu kuta, kasumulula, Biwayo ebisitoye mu bulamu bwange bikukwasa Mikono George Mugambe Kwekwe netaga Jayana Kwekwe Nyamba manye Orunaku lwalero kimugambe yegwe ndaga singo chiyimbye ngo chijja ku mutima kale nebitabera bugambo bugambo chitufu waze
wazoko sisinka na ye kati chimugambe no chimugambe taga yamba Yesu chongere waguru chimugambe mwuchinja kutima yegwe wakose bulungi noja twakose bulungi natuwa lulobo yo amukama banaye yatuwa lude kati chekisera chaffe chekisera cho chekisera cho raise your voice kati chimugambe ngesalo mugambe sembeza woli Sembeza woli Tonja bulira Yesu Bikunganye byonna bikunganyo bibuwe Ompite mwangalwa Yamba
mmanye ti wali okunyamba nyamba nkitegere ntyosangula amaziga gange yesu nyamba nkitegere nti nkosangula amaziga gange nyamba nkitegere tositula ememe yange nyamba manye nyamba manye tiwoli yesu nyamba manye tiwoli nyamba manye tiwoli sereleba nyamba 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 yesu wange moyo wa mukama tuse ekifo kino n'emitima gyaffe otuyambe tusaba tuse emitima egiweddemu amaanyi kijuse n'amaanyi okumanya nti oli bikula bikula ku maaso gaffe tukirabe tukitegeere nyamba manye tiwoli nyamba manye tiwoli yesu nyamba manye tiwoli wano onzijuse n'omwoyo mutukuvu onteke kupi nawe yimuse mikono kimugambe openate yimuse mikono kyowakulwa kimugambe onsijuse nomoyo wo thank you lord onteke kupi nawe kyekyandese kyekyandese aha esanyu selemandele kasetele balaba onzijuse nomoyo onteke kupi nawe ompenate esanyu mukama mukama kati ngoyimusise emikono mugabe meme yange meme yange teyagala kirala eyagala gwa kusememe yimusa kumikono mugambe meme yange yesu mutima gwange ngaempewo yesu wange onzijuse nomoyo onseke ompenate
yimusedewozo chimugambe oteke mumina ompero esani mukama buli atudde nga bwoyimuka onzijuze yesu yimusa emikono gyo tukiyayanire yekka yasobola okutukusa amaaso gaffe gabeere ku yesu yekka yesani eyobunoko mukame okusembayo emikono nga giri waggulu otujuze ne leero ebyawandiikibwa bitugambye abamulungi eri abamulinda tuzze kukulinda mwoyo wa mukama tuzze tukulinda tuzze tukulinda opeta esani emikono gyo nga gikyaliyo waggulu katonda abamulungi eri abamulindirira n'eri abakoola erinnya lye yeeraga call upon the name of the Lord and be saved koola erinnya lye olokolebwe mutunuulire owone mutunuulire owone mutunuulire owone mutunuulire owone twalayo eddakiika emu nga weerabidde ebikuliraanye byonna amaaso go osobola n'okugazibirizaako nomugamba nkutunulide yesu alalalalalekozelebayamanya eddoboozi lyo tyogere ne yesu yekka omugambe nkutunuulidde nsempone amaaso gange ngajja ku birala eddakiika eziddako ddakiika za kuyimusa mwana gw'endiga mekwaya wetekerwa ntae mutunuulire mutunuulire owone mutunuulire owone kuba kyawandiikibwa kyawandiikibwa semikanomugabe kutunulide mutini lilo lilo awane kuba kyawandikibwa haleluya kuba kyawandiikibwa haleluya
Luya tukutunulire tuone kuba chawandikibwa Haleluya senkutunulire pone Katumaliriza session yene soka imuse mikono jo waguru Oyogere bigambe bimugamba Kutunulide Yesu